Gwe mutawani wa Kito. Mukulu. Olyotya. Gendi. Nakugamba. Omulimu guno tukolera ddala. Mbadde ndudde n'okulaba. Tubayi. Wajjira ddala eno gye mubeera. Eno gye tubeerera ddala. Kati kano bakampadde njagala mu ssaawa mudoza mu dakiika nga 10 nakatadde wali. Eno ya 18. Olunaku luno olwaleero. Si lunaku olwaleero, essaawa ezaleero kuba wakati essaawa ndowooza. Bala dakiika 15. Eyiyo gitaddewa. Eyiyo epaakinzeewa. Eki yonna. Eyiyo epaakinzeewa emmotoka. Gino bagiteredde wano. Ngamba eyiyo ggwe ey'obwannannyini ggwe. Nze nganze? Weevuga muliwa. Omanyidde bukulu. Tannaba. Sinnatuuka kweyo ssa. Kati olina kapyakyo oteesa muki? Oteesa ki kati? Akubuuza oteesa ki? Abula bannange gwe walema okwenyiriza okunaaba oli ku kintu kitayogera kyokukuuta kyonna kimasemase ng'okunaaba kwakugwa ziro angaazi kasita tusuula ffenna olwa tunalekako mumanyira gwe kitawo nakuba naye omupiira teyageza kuladde okundaba mukamwa gwe njagala nkubuulire togezaako nomanyiikira amanyira yani gweomanyira gwe olowooza kuba ekikereezi gyeno mala gajja sekandi omuyitakoyo kati mpuliriza kati emotoka zo muzinaaliza naye baba eno nze sigigula eno nalisikisobole nze nga ntuula muno ndaba ontegera bulungi kale ekindeese okimanyi emotoka ogyoleza sente mmeka ogenda kumpa omulimu weguze naye bamanyira nnyo abantu okuba balabalabi mu makubo naawe biba ize kakati emotoka ogyoleza sente mmeka emotoka motoka kikaki gwe emotoka ogyoleza sente mmeka ali awo anti kati kisinziira katolaa kati nga kano nkoleze enabbiri sibuvuga buno enabbiri jjukira we maliriza nnyina ogiddaabiriza njikuba akazigo kali akaayo guno omupiira mala nengukuba eddagala lyengatto lyennyini weyita wali ku luguudo olowooza basabukuludde mpya kati ogimalanga mu ssaawa mmeka kuba bintu by'okundwisa mba sibyagala nze obulamu bwange nange saagala bakeereya kuba nange mba nniize nkolesa sipiidi obwanguze ssente oba okwegamba oyoza mangu n'omala kajangu twogeremu gyayinza okukola gwe jangu kakati ebino biveeko bino muno tekuli ssente gwe kakyogamba wano nazino zonna mu abazooza tulina ne geneta yiiri wali geneta yiiri zikubira amazzi mu dakiika nga gikuteredde wali netanka nziraba era eyo ogenda kunkolera kati ogenda kunjoleza sente mmeka ati kijja kusinzirira ekika kya mmotoka nyinza okutuuka nga akamotoka butono bumayika nyinza okusangawo nga zezikanta endowooza ebeere mayi gundi kale tewali buzibu kati tugenda gyoleza wano oba tugenda gisanga eri waka enki emmotoka yo etya eyokola etya ngamba eyiyo tugenda gyoleza mu gundi yaffe oba tugenda genda eyewuwo kati ani amugaye muno n'emmotoka nze kindeese kwegezaamu naye bwe ndiba nfunye emmotoka njogera ntya nabaana abakulu abazooza abazikolako bakanaabe kyogamba onemeseza okwoza emmotoka y'omusajja nga ngambye abadde ali ku budde maze okugivaako oli wano oli mukumpoganya ati kanjozeemu